bamukozesa ensobi ezo bano abakweka ebintu kabaka akise omukono afe kyekigendererwa kyabwe ekyo ekigendererwa kikolebwa nnyo abaana b'amawanda ne bazzukulu b'amawanda n'abatamwagaliza kubeera ku bwakabaka naye nga balangira n'abambejja. Mulangira nkakasa atya nti naawe totemagula bigambo. Nze bwe biba ng'ebintu ebyo tiriiyo essalaamu bantwale buzira mu kkomero oba okumutekako bantwale buzira mu kkomero oba okumutekako. Kati bano tebaagala bwagazi kuzza bintu ebyo kutereeza bwakabaka bwaffe. Mawanda bwe yateeka ebintu ebyo mu kisenge yabiggalira mu kisenge bw'abiggalira wayise emyaka mingi n'agenda aggulewo alabe ku basibeebe bwe yaggulawo bw'ati awo yakoma okulamu. Mulangira gwe ebintu bino bijjawo ataaliyo. Ndi mwekakafu ku byo naye enkata akati bwenjogerera zazingibwa mu mwaka 66 sinazaalibwa naye n'enkata zikyaliwo zebaazinga mu 66 bwe baabituusa mu nju abyekuba byokka ennyumba baagijjako amadiriza olw'okuzibikira amaloboozi g'engoma zino. Ennyumba eri eriko enzigi 3 mu buli mulyango. Ennyumba eri yaliko galagi ne bagijjako ne bagibuzaabuza. Tokyasobola kumanya nti kwaliko galagi ne bateekawo buteesi luki naye ng'ebintu bingi nnyo biri mu galagi omwo bwe baateekamu bwe baabikweka. Kale ebintu ebyo okuziba amadirisa baali bagenderera ki? nga bagenderera engoma zino butafuna maloboozi ne bakola olukwe. Ndi Muganda naye ate ntya nnyo Muganda munnange mulimu biva mu balangira bennyini n'abambejja fitina n'effujjo bali lye bakoze abakwesa ebintu ebyo bakikola bakimanyi era nga bakikola mu bugenderevu ne bateekawo n'abalangira abalala abavaayo okwogera ebigambo okubuzaabuza ensi ate n'emirembe n'embeteza ebigwa mu Buganda kirowoozesa Abaganda abalala tikabaka ali ku Namulondo si mutuufu. Kyekiri kye Mawanda n'Enkinzi bwe bakola bamala okukola ebintu bino ebikolobero naho baati. Chatabao lwaki munnaffe tuwayogera akayimba kano kali mu Luganda saba n'abeeyo mu kawulire ab'e Butambala n'ab'Egomba kiki ekyagwawo ekitamanywa bino ebizibu okujja ne bibimba ne wabula wanyega kiki naye zolaga omulungi tezirwa nange mmaze n'enziguka okubatuusaako nate puroguramu eno endala ey'Obwakabaka bwa Buganda. Awangaale nnyo agundegunde maaso moogi wangotabuuka Ssaabasajja Kabaka w'Obwakabaka bwa Buganda Ronald Frederick Kimera Muwenda Mutebi owookubiri era mwenna mwamulabye gwe kirumye yeetugire ku munyaanya gw'olaba maaso awo musajja muzibe ono nga ye mulangira abamu ku bavaamu Obuganda era nga musajja musese gy'avudde eyo. Omulangira ono gw'olaba ngenda kubabuulira ensonga ebitemeteme biri by'embalaze ayina byazze okubagamba. Mu luyimba lwa Sir William Kibuuka lw'owulidde akugamba mu lugero nti gwe bw'oba wamanya ekyatta bbaawo lwaki tewayogera. Gwe bw'oba wamanya ekyatta bbaawo lwaki munnaffe tewayogera. Ffe situlinda kukubuulira kiki kyatta muntu mu puroguramu y'olunaku olwaleero. Ebigambo ebirimu tugenda kukunnyonnyola ali ani emabega ani ddala ali emabega w'enfaanana ya Ssaabasajja Kabaka embi sako n'emigozi oba n'egiri mu Bwakabaka bwaffe. Mulimu ebigambo bingi ebinnyonnyola ne lwaki amasiro gajja mu ngeri ya bw'oba wamanya olwatta bbaawo lwaki tewayogera. Bino olwaleero byannaamwatulira. Ke kaseera akatuufu nga tujaganya enfaanana y'omutanda ate obutakiddira kumufaananya nfaanana ebadde etukaabya kakati ke kaseera tubyogere ye puroguramu eno. Yenze Ssaalongo Kanka Kapita ogwange gwa kusunsula okutegeka n'okukozesa obukugu okutuusaako puroguramu zino sinza abyogera nze nsaasaanya bisaasaanye. Kakati simba wakati ate era funa ne kakyayo owulirize
omusajja gw'olaba omuzibe kano kabadde kafubo n'okumutunuza eno asobole okutunula sayidi eno namulagiriddeyo obulagirizi ekiseera n'ekitiibwa kyatuddemu kye kigenda okunnyonnyola ani ali emabega w'okufaananya n'okulwaza Ssaabasajja Kabaka waffe. Bino bigambo bye si byange, omukutu gwe gwange saako n'ebiyuma ebibikuweereza. Nandiki ndi musanyufu nti ke kaseera akatuufu bino bireme kuddamu kubaawo. Tulokalire program tugituumye mu bibuuzaani. Tubibuuzaani. Ntandise okubajjirayo era ng'eno kye kitundu ekisooka ku bitundu ebitaano bye mbaleetera. Sitera kukulimba bwe nkugamba bitaano mba nabimaze dda. So kizibu nnyo okubinemesa obiteekayo yadde okunkubira essimu n'obinemesa. Sijja kubanga nduwaawo, kino katukitandike. Amanya nze mulangira yakira Obuganda lwe Lwantanda Yusufu. Ndi mulangira eddira Ŋŋonge Akabbiro Kanene. Ndi musajja musese. Sese saza lya Buganda kkulu nnyo mu Buganda. Esaza erivamu Obwakabaka bwa Buganda. Era tulina obuyinza bungi nnyo Obwakabaka bwa Buganda. Ffe twajja n'Obwakabaka bwaffe, bajjajjaffe bajja nabwo okuva Sese okubuleeta e Buganda, okujja e Buganda wano. Bajjajjaffe Kabaka Kintu Kato alwanyisa Bemba Musota okumujja ku Bwakabaka. Bemba Musota yali Kabaka wa Buganda. Naye Bemba Musota yasukka obulalu. Tonda kyava agamba Sseggulu gamba nti genda ogambe Kirulu. Agende Sese agambe omulangira agambe Kaleebwe Sese ajja okuzaala omulangira ajja okumanyisa Bemba Musota amugye ku Bwakabaka. Bemba Musota atusse obulalu. Awo Kaleebwe bamusanga yazaala jjajjaffe Kisolo. Okuzaala jjajjaffe Kisolo okitegeeza yali Kigongo. Kaleebwe ne mukazi we baavaayo Sese nga mukazi we alina ettu y'omwana oyo ne bajja e Kagoma. Era e Kagoma we wazaalibwa ne Bemba Musota ne Kabaka Kintu bwe yazaalibwa. Kabaka Kintu Kato bw'azaalibwa yazaalibwa Nengo nga ye Waswa. Baganda baaliwo mu kiseera ekyo beebuuza nti eng'eno terwa kulya mulangira ono. Ate yo neddiza Obwakabaka nefuuka enzibu ennyo nga Bemba Musota bw'asusse okututta. Kale ngo baajawula ne bagiwa omukyala agikuze naye teyalina bwe muyita. Omwana ne bamuzzaayo Essese. Ne bamuzza Essese. N'eng'eno neesigala n'omukyalo ono n'agikuma. Omukyalo yali bamuyita Nakkunga wa Ffumbe. Engo bwe yakulaakulamu n'edduka n'eddayo eri muganda waayo Essese. Awo waliwo omwami yali bba w'omukyalo oyo teyalina muziro. Omwami oyo bwe yalabanga eng'eyo edduse ezzeeyo ate n'erabira gye baali bagirabirira nga nnungi. Omwami oyo neyeddira engo n'agamba eng'eno keevudde wano. Njidduse era nange njeddidde. Kabaka Kintu Kato bwe yakula ng'avubuse mu buyinza mu kugezesebwa baagezesebwa Ethiopia. Era baatuma ku ddiba lya mbuzi ennume njeru ne bagenda Ethiopia nga bayita ku nnyanja. Bwe batuuka Ethiopia baatuula ku ddiba lya mbuzi ennume enjeru ne bayita ku mazzi ne bagenda Ethiopia ne bagukira. Ethiopia nno yali Obwakabaka bwayo nabwo nga bw'amaanyi. Olwo bagezesebwa Katonda nti batuuse okutabaala. Bwe batuuka mu Bwakabaka bwa Ethiopia Kabaka Kintu Kato ne bamukwata. Ye muganda we yasooka ne yeeseebululamuko engo gye yazaalibwa nayo. Aba-Ethiopia abasirikale ne bakwata Kabaka Kintu n'abagamba naye temwali nkutte, nina muganda wange muzibu nnyo, bw'anajja ajja bakola bubi, ate muganda wange oli mukambwe nnyo. Bo tebaawulira. Ne bakwata Kabaka Kintu Kato ne bamusiba ne bamuteeka ku mpingo. Engo egenda okulanga muganda waayo ayolekedde okuttibwa. Neevaayo n'etaabula abasirikale aba-Ethiopia n'ebayuzaayoza n'esumulula muganda waayo ku migwa. Kabaka Kintu Kato n'agamba muganda we Waswa engo kino Obwakabaka tubuwambe. Kwengo n'emugamba nti tetubawamba wabula tuddeyo ewaffe eri Obwakabaka bwaffe
ne badde Ssese badde Ssese olwo Tonda kyava agamba Sseggulu gamba nti genda ogambe Kirulu agende Ssese akimeyo omulangira Kintu ajja atabale Bemba Musota amugye ku Bwakabaka asusse obulalo bwatyo Kirulu yagenda Ssese n'akimayo Kintu Kato yaweebwa ebintu bingi amaanyi gaali mangi yaweebwa emisango mingi kusinga ku mukulu w'ekisolo bakisolo ye abaana be yazaala yali misambwa myereere ete yaweebwa buyinza awo Kagande Ssese kyeyava agamba kitaawe Mukasa n'aga akali ku kitange Mukasa ngendera ku nnyanja yo onzigireyo omusambwa omutabaazi ogunakengera muzzukulu wange Kintu Kato utabaalo gyalagera ogunamusomosa amazzi era ogunakengeranga Buganda buli nsonga yonna omusango baguyita Lukenge era gwe nkongojja musambi gwa Kabaka Kintu Kato lwakuba kati Abaganda baguyita Lukenge omusambo gwa Ssekabaka Ssuuna II basiikulisa eyo Obwakabaka bujja butambula bwe bamala okulya Obwakabaka balwanyisiza Bemba Musota okumujja ku Bwakabaka kati gw'okongojja Lukenge nze nkongojja Lukenge eyali akengera Ssekabaka Kintu Kato mu ntabaalo okumuyambako okuziwangula era gwe musange gw'Obwakabaka omutabaazi n'Abaganda bangi bagumanyi era gwe gwatabaliranga Ssekabaka Bakabaka bonna gwe gubatabalidde mpulidde sanga obwo gwekweka kati Obuganda ne budda gye tuli ne mukama waago Kintu Kato baffe tuva mu Bwakabaka bwaffe obuyinza buba bwaffe egyo emisango gikola Obwakabaka Kabaka Kintu Kato we bamala okuwangula Bemba Musota yeebuuza ekibuuzo n'agamba mukama wange Tonda gwe watuma okujja okulwanyisa Bemba Musota naye nimanya nti ati nze Kabaka eddoboozi yamuddamu ne limugamba nti mutambule mugende mu maaso ku kasozi we munaasanga obudde obuto we mujja okutuula akasako ejjeko yokolawo kabuke n'enswa ebbiri ezisooka mu maaso go ozirye olwojja kuba olidde Obwakabaka bwo era wewe ekitego kyali lwatuuka ku kasozi awali obudde obuto akaswa ne keebumbawo awo nno obudde obuto bwe bwavaamu akasozi ako kayita buddo awo ne batta bamala Kabaka Kintu Kato bwe bamala okutegeera nti ye Kabaka ne batta omukago n'ekisolo w'oligwa wendigwa era tontabaala nga nange siri kutabaala omukago ogwo baasala amakundi gaabwe ne bagateekako enula gy'emmwanyi bagirya buli omu n'aya ku musaayi gwa munne era omukago ogwo bwe omusaayi ogwasigalawo ku makundi gaabwe baasima omuti ogw'ennemeera ne baguteekamu ekituli ne bawutonyeezaamu omusaayi gwabwe ogwo naye ne bagugamba nti kale gwe omusaayi gwaffe gwali badde muyika butabaala olwo tukukyayigaliro tasaabaliddawo ekyeseera ekyo amaanyi gaalinga mangi nnyo waaliwo amaanyi agakka mu budde obwo bwatonyeeza omusaayi ogwo omuti gw'ennemeera amaanyi gaali ga jjembe ejjembe eyo netuyibwa tukukyayi nga liri muti gwa nnemeera bwe kityo Kabaka Kintu Kato yamala okutta omukago n'ekisolo Katikkiro okuluweera n'agaa kale mukama wange Tonda nga yamaze okutegeera nti nze Kabaka nteeraawo entebe 3 ewa jjajjange Kirulu kubanga ye yankima okujja okulwanyisa Bemba Musota era ky'oba olaba nga Kabaka waakyala lwe lubeera olubiri lwe kale teweeyitira Kabaka mu Buganda wano bw'omuyita ewuwa akoze eki atuttewo waba wawe lwe lubeera olubiri lwe bwekityawo ekyo kwe kyava entebe 3 ne zeekolawo ez'amayinja ebwerenga ewakiri era kwe yalamuliranga ne baganda be baatuuka ekiseera Kabaka Kintu Kato ng'endagaano yaabwe gye baalagaana n'ekisolo etuuse Tonda alina ogituukiriza nti bw'oligwa wendigira ki bw'oligwa wendigwa Kabaka Kintu Kato yagenda mu kutabaala n'aleka omuzaana we n'ettu nga tamanyi nti muzaana we aguddemu ettu mu lubuto n'agenda okutabaala yakomawo ettu ly'omuzaana ligize eki likuze abuuza Katikkiro we abuuza omuzaana we yasooka kubuuza muzaana we owaayo muzaana bino biki omuzaana mu kifo mu kugamba mukama we nti ate obuuza ki bibyo yali yamuddamu n'amugamba nti ate obuuza nze nakye nalindaze ekyo teyakimwatulira yamuga agenda obuuze Katikkiro Kintu mu kukyankana mu bwongo nga bw'omanyi omuntu yakava mu lutabaala aba n'obusungu ate agamba nti ndowooza oli muganda wange ate yadda ku mukazi wange
yagenda eri Katikkiro ng'achwanya namugawo waayi Katikkiro ate mukazi wange tuli abalitya lyavaawa lino tobanga wagira wadda ku mukazi wange ko Kisolo nti ate nze mbimanyiiko ki gw'omanyi neki n'ebya mukazi wo nze nasigala nkuuma ki nkuuma lubiri kati Waswa engo yali etudde ku ntebe yaayo n'alaba baganda be nga bakaayana baganda be mukaayana muye mukwagala okubatawulula yakwata effumu yali alinaawo kumpi amaanyi gaaliwo ekiseera ekyo laba engo bekwata effumu n'erikasuka wakati likole ki libatawulule libaawule mu nkaayana gye bakola gye baalimu effumu ate mu butanwa yakwata Kisolo mu kigere Kisolo n'alowooza nti ate kintu yakoze ki yamufumisa effumu Kisolo n'afubutuka olubiri n'agira ki n'adduka kintu yakanda kutuma babaka mugende muzze muganda wange mugende muzze Katikkiro n'alabika nti nga Katikkiro abuze nga Katikkiro takola ki tadda alowooza nti kintu yamufumise amutumidde ku babaka teri kintu agaanyi Ekisolo agaanyi kintu naye yalaba nga guli bwe gutyo n'adduka n'afubutuka olubiri ng'agamba n'alabika nti eri abaganda nga nze nettiddaani muganda wange n'adduka ng'agenda anoonya muganda Katikkiro bitabula paka Ssingo kintu byakiriko Ssingo nga natera kukumpi kwagala kumalako Buganda n'akoowa okunoonya yalaba talina bwana abyogera eri baganda n'akwata ekiti ne yeetungulamu amaaso n'agenda nga takyalaba bwe yatuuka mu maaso akati ne kamutega n'agwa awo we yagwa we yasigala era ne batuumawo Kaligibo Kaligibo kiri Ssingo era awo yeetundulira amaaso bayitawo Mutundwe kale awo ne Kisolo ate ye Kisolo yagwa ku lusozi Katereke bwe yatuuka ku lusozi Katereke Kisolo olusozi ne lwasama n'agwa mu lusozi olusozi ne lwezzaawo awo tebamanyi Kisolo we yakola ki we yabulira naye kiga Kisolo yabulira ku lusozi Katereke awo bayitewa bamweyana olusozi olwo Kisolo mwe yabulira lwayasama bwe luti Kisolo ne lumika n'abuliramu kintu ate ye yagwa Ssingo we yagwawo n'amezaawo omuti ogw'omusa Katonda n'amubikkako n'olugoye mubiri gwe lugwayo nga lweru ate nemanyi nefuuka olumyufu nga lujja mu bbanga nga luliko obulengejja mu bumyufu bwalwo nga lulaga nti tugenda kuva mu kwambala obwereere tukomaga embugo nga kizzaako kiraga akabonero k'engoye ze tujja okwambala mu maaso kintu naye n'agwa Ssingo awo waddawo mutabani we Chwannabaka omuberiberi Chwannabaka n'abeera ku Bwakabaka kati babeera ku ttale eyo ate Kabaka yennyini bulamu kitaka kya Nawansi bukulu wawadda kinene walumba ettanga ate yakola ki yabakuŋŋaanya weewuunya yabatta ate ne mu bufu ate yabakuŋŋaanya n'abagamba abange mujje muddeyo mu Bwakabaka bwammwe mulamu n'Obuganda n'abakwataganya yawo yabakwataganyiza bayitawo nnono naye nnono kiri ng'oli mu Mitiiyana so ate ne Kabaka era ekifo ekyo ettanda osanga yakitangawa Mitiiyana kale nnono za mirundi ebiri waliwo nnono ow'Entebe ate ne wabaawo n'ennono ow'Emitiiyana nnono ow'Emitiiyana yali wa myoyo nga Kabaka bulamu yakuŋŋaanya Kisolo n'ekintu abazze Bakabaka balamule bwe kityo Kabaka Kintu Kato nga basaagana ne Kisolo ku ttale gye baagwa ne bagamba bati tuddayo mu Bakabaka waffe tuddeyo tulamule ki Obuganda kati Waswa ye bano we badduka baganda be mu Bwakabaka ate yasigala akuuma ki Obuganda Waswa engo yasigala ekuuma Obwakabaka bwe bakomawo okulamula Obwakabaka bwabwe olubaliri bwa Mwoyo bavudde mu naye balabika nga weewuunya ng'obeekanga n'obalaba ng'omuntu era nga balabika nga badda balamula Obwakabaka bwabwe era baatuukira mu lubiri lwabwe ebwerenga
kati awo basanga muganda waabwe yakola ki ali ku ntebe ye tavanga mu lubiri ne bagamba nti muganda waffe ffe ng'aba abantu twavira obwakabaka bwaffe naye ye muganda waffe yasigala akuuma obwakabaka ate nga muganda waffe ali bwansolo tali bwakuntunga ffe tuve ku ntebe ziizo ezaffe ebbiri tutuule nga ku ntebe emu eya muganda waffe oba ziri ezaffe ebbiri twazaabuli kale entebe ne bagitulangako olubitundutundu nga bali mu bw'omwoyo olwo Kyannabakka alidde obwakabaka mu bigere bya kitaawe Kintu Kato kaakati Kyannabakka agenda okulaba ng'alaba kitaawe ate kabaka Kintu n'agamba ate kitange akomye wala mu bwakabaka tulemale babeire obwakabaka ne kitange bino sijja bisobola kulamula bwakabaka bumunane ne kitange naye Kyannabakka naye n'abula buki n'abula bubuzi koza ate kitaawe alibwamu ne Ssekabaka Kyannabakka n'abula kati siikuliisa eyo obwakabaka obwo obwa entebe ez'amayinja ebwerenga bwali buyinza nga bwangabo ng'omulangira alina kutabaala butabazi mulangira munne amugye ku bwakabaka yaali obwakabaka era bakabaka ba Buganda batabalagananga nnyo ng'obwakabaka obw'engabo butuula ku ntebe zi ez'amayinja eziri ebwerenga bayite Wakirulu obwali bwakabaka bwa ngabo Kabaka Kintu Kato mu kuzaalibwa kwe yazaalibwa na kabonero ak'engoma mu ngalo n'engabo nga kitegeeza nti obwakabaka bwe buliva mu ngabo ne buziba mu ngoma kati obwakabaka obw'amayinja ebwerenga kwaliko obuyinza nga bwa ngabo omulangira alina kukwata mafumu nanga batabaale ki alyoka yezza obwakabaka naye nno kyatuuka ekiseera n'obwakabaka obw'engabo ne buvuunikibwa sijja kuwanvuya nnyo kutwala mu bakabaka bagenda baddiringana biwanvu nnyo kati awo obwakabaka obwavuunikibwa ku Ssekabaka Ssuuna owokubiri Wamala obw'omulembe ogw'engabo mulangira okutabaala mulangira munne amugye ku bwakabaka ate yabutuuleko obwaddawo bwe buliwa obwaddawo bwa ngoma obwakabaka obw'engoma ng'omulangira alya ngoma olwo nga buggibbwa ku ntebe zi ez'amayinja eziri ebwerenga Kabaka Kintu we balamuliranga ne baganda be Wakirulu buzzibwa mu ngoma Kusuune Wamala buzzibwa mu ngoma Kusuune Wamala ya Ssekabaka Kusuune Wamala agambibwa jjajjaawe Kabaka Kintu Kato nti nkolere ebyange ebibi yali ategeeza ki nkolere ebyange ate nange kukwasa omusamba gwange nako kukutabaalire Ssekabaka Ssuuna owokubiri yabuuza jjajjaawe Kabaka Kintu Kato nti jjajjange biki bye mbankukolera titujje ku ntebe ziri ez'amayinja eziri ebwerenga otuleegera engoma empunde ebeebeera entebe yaffe mususse okkuba embiri wano na wali kale bwe tunaatuulanga mu eyo nga y'entebe yaffe ejja kusitukanga egende buli muzzukulu waffe wanaakubanga olubiri tujja kusobolanga bulungi nnyo okukuuma obwakabaka bwaffe wamu n'okubunyweza Ssekabaka Ssuuna owokubiri afuna omulugwa ku Bawarabu ng'omulugwa gwa Kolodi aleega asiigamu bajjajjaabe mu ngoma bo baakuyita kusiiga kubanga buli omu yeeyitabira mu mannya ge nti nze Kabaka Kintu Kato ntuuse n'abalongo bange ne mukyala wange ne lubaale wange n'amayembe gange n'emisambwa gyange era nnyingidde buli omu neyeeyitabira ku lwe mu ngoma engoma empunde nga teriimu kati konna yadde akasaayi akagisaliddwa ago gaali maanyi ga buyinza ne Ssekabaka Ssuuna owokubiri kyamusukkako baki jjajjaawe Kabaka Kintu Kato Ssekabaka Ssuuna bwe yabuuza jjajjaawe Kabaka Kintu Kato ti mukama wange naakikola ntya yamuddamu n'amugamba nti ojja kukoowoola muwanga oyo yawanga ensozi n'emitendera ajja kuyitaba bwe mujja okutusiiga mu ntebe yaffe waawo era engoma omulembe gw'engoma olwo gutandika ku Ssekabaka Ssuuna owokubiri Wamala era mba Ssekabaka ba Buganda Ssekabaka Ssuuna owokubiri Wamala yalina amaanyi mangi ag'abajjajjaabe essajja alyewulira oba okukola ebintu by'abajjajjaabe n'abituukiriza kale okuva olwo engoma nezitandika mu Buganda wano twalina ngoma engoma eyali mu Buganda enkulu ennyo yali ensaasi engoma eyasooka mu Buganda wano engoma ezisinga obungi zatandika ku Ssekabaka Ssuuna
kale omulembe ne gukyuka okuva ogw'engabo ng'omulangira taliddayo tabaala mulangira munne n'amugja ku bwakabaka kati bali batudde mu ngoma baatuula mu ngoma emu bonna baatuula mu ngoma emu kabaka Kintu Kato ne mukyala we Nambi Kisolo Lukenge Muwanga Kiwanuka Musoke Seguligamba Musisi kabaka Bulamu kabaka Walusi Katikkiro Sitakange Kyobe ky'omubazi Ssekakoze Kibuuka Omumbaale Gwannema bangi siyinza kukunyumiza misango gya Buganda gitudde mu ngoma eyo. Mulangira Kasoke kubuza ekibuuzo wasoma mu kibiina ebyabazungu bambi emisango egyannemesa okusoma tewasoma obuto amaaso gange bwe natunula ku lubaawo nga gajja ekifu nga siraba nga gajja n'amaziga ne kakati golaba siraba bulungi sisoma bitabo era sina kitabo kyensobola kusoma kati biwabijjawa nze okusoma kwange nnyo nakoma mu kibiina kyakusatu ate nga nakwali kuwalirizanga nnyo oluvannyuma amaaso okuluma ne buli amaaso obutalaba kati bino wabimanyi otya Buganda tefa Buganda lwazi ate era obwakabaka n'obuyinza byaffe basese so nakugambye nti obwakabaka bwava waffe sese buno bujjajjaffe bwogera bwogezi ng'abantu era ne buteerawo ne TV mu maaso nga byonna obiraba ne bukusomesa gwe n'obitunuulira n'obiraba era ng'obitegeera abadde mmanyi oba wabisoma oba mu kitabo kyani oba kapiteeni ani oba tikyani si bya bitabo wabula bya bujjajja byennyini bikweyoleka bitya ebintu bino okweyoleka bajja we bajjidde mu kiseera kyabwe ne bagamba tituzze kwogera naawe ate oba n'oba oli mu kkuba otambu amaloboozi gakka gakunyumiza emboozi oba oli wakaawe naddala okusinga awo gakwetaaga nnyo ng'oli waka ng'onaabyeko bulungi kati ntwala ku ngoma eŋŋoma kati obwakabaka buzze mu ngoma okuva ku Ssuuna kabaka Ssuuna owokubiri yaleega eŋŋoma wangu tabuukira walungi eyo ngikumenyedde nga ntebe ya kabaka Kintu Kato n'abalala bangi nnyo eŋŋoma bujja bukula ng'ekuba omugazi omukulu wa wakati wa Twekobe era bw'ogenda ewa Ssekabaka Ssuuna owokubiri eyo wamala omulyango guliko ennyumba eyitibwa bujja bukula lwakuba mwe temukimanyi bwekusifu bwakyo kikirimu ne wabaawo eŋŋoma Busemba ne wabaawo eŋŋoma Entenga nga zeetuddemu ejjembe Namuzinda w'Obuganda eŋŋoma Busemba yeetuddemu ejjembe ya Ssekabaka Nakibinge eriyitibwa Kanoonya era ejjembe lya Buganda ne wabaawo eŋŋoma Tulyantanda evuga Abakooki Tulyantanda era eyitibwa Tulyantanda eŋŋoma eyo yaggyibwa Kooki Kooki eyo yali yagala kutondawo Bwakabaka okuva edda naye Obwakabaka bwayo Tonda teyabugikwasa Kooki yali Kaseegu yali mutabani wa Wannemesese yabulyawo obwakabaka bw'Ekooki bwe yatuuka Ekooki ng'alina obusaala alina amafumu n'agamba Abakooki nti nze kabaka era bwe munanyemera nja kubaswaga effumu kyova oya ne babiyita bwaki bwakamuswaga kakati kabaka Kintu Kato yamaze okulya obwakabaka wano naye ate awulira Kaseegu ate naye ali luddawa Kooki agamba Kaseegu yayenda ti Kaseegu ali Kooki se obwakabaka obwe teyalwana kulwana yaswaga buswage kati Kaseegu yayatadde obwakabaka bwa Kooki kati ate ako nako kakolido kawangumuko naye kankakumalireyo awo Kaseegu bw'abeera mu bwakabaka obwe Kooki waliwo Abanyarwanda ne baagala okutabaala obwakabaka bwa Kaseegu naye Kaseegu yali yazaala muwala we omusajja yamuwasa bamuyita Mukunja bwe yalaba nga baagala okuwamba obwakabaka bwa kitaawe wa mukazi we bwa mukyala we n'agamba mukyala we tebajja kuwamba obwakabaka bwa kitaawe wabula katuwambe ebitambo byaffe tubasindikemu batandike okwerya bokkana bokka obutabaala lujja kubaleka Mukunja n'awanga ebitambo n'abisindika Ekooki n'abigamba sibatumye kukunja miti wabula batumye kukunja bantu era Ekooki eyo abantu bakyali eddala abantu bannaabo embiwulira olutabaalo ne bwe lwaggwa Mukunja ono teyayitayo bitambo biri biwangulula n'olwaleero bikyaliyo kale nako nawo kaavaawo nkuwulira
naye obwakabaka tebwali obwakamuswaga buli mu bwakabaka bwa Buganda bwapaatiikibwawo paatiikibwa obwakabaka Katonda bwe yatuwa bwa Buganda buno obwakabaka kintu kato kati obwakabaka bufuuse obw'eŋŋoma obwakabaka waŋŋambye bonna bakkiriza okutuula mu ŋŋoma empundu ate nomenyera eŋŋoma ziri ennyingi ate zo zijja zitya nyingi balinanga amayembe era zikwataganirawa ne bwakabaka zikwataganira n'obwakabaka obwakabaka bulina obuyinza obw'emisange emisange giba n'abalongo baagyo ne lubaale waagyo n'amayembe gaagyo kale waliwo amayembe gyo ne gigayita mayambi waliwo amayambi ago go agaali amanene mu Buganda wano go ne gasaba entebe ezaago gatuulengamu kuba waliyo ŋŋambye bali bakkaanya batuule mu ŋŋoma empunde so gano amayambi gasaba gatuule mu zaago kyekireeta ziri eŋŋoma ziri sooka olabe kati waliwo eŋŋoma bujja bugula naggambye ekuba omuggazi omukulu owawakaaki olaba amayembe bwe gabeera ku mulyango kituufu security waliwo eŋŋoma entengeeziddwemu Namuzinda w'Obuganda era Namuzinda jjembe kkulu nnyo mu Buganda wano eyatasala Ssekabaka Walugembe Muteesa owokubiri okumutira mu lubiri yaziyitanga ensanafu ne zizinda wonna balimu mutuka ezo lituddemu mu matenga Namuzinda w'Obuganda kakati ekyonoona Buganda eno bajjajjaffe batandika okugabana ensi setandika okuwoomerera ensi bwewoomerera batandika okigabana bagunjaawo n'ebigerogero ebigerogero bye bagunjaawo nakati tukyabigenderako bwakuwa obwami akuwa kulya obwami bwonoomalawo ebintu bya mukamaawo kubanga yakuwa okukulembera faamu oba kiki badde manyi nti engero ezo z'Abaganda ddala zaffe z'Abaganda naye bajjajjaffe bazigunjaawo obwakabaka butandise okuwoomerera ensi etandise okuwooma olwo batandise okugabana ensi n'amataka bagagabana byobugagga batandise okuwooma ekyo nno kyasasambula nnyo Obuganda wano mu ngabana y'ebintu kisawo kyataliiwo kijjula mayinja olwokuba muno taliiwo olyeko muye kale ebyo byayonoona Obuganda n'olwaleero ebigere bye tukyabikozesa naye nga byali byakwonoona ensi era byayonoona ensi yaffe kakati mu kwonoona okwo bijja bitambula bituuka mu myaka gya 5 nga 8 ku Ssekabaka Chwa Nabakka owokubiri azaala Muteesa Ssekabaka Chwa Nabakka ensobi gye yakola ensobi nnene mu Buganda yeetikako abasika babiri naddira Abaganda n'atulaga omwana we Walugembe tyoyo mwana wange ajja okunzirira mu bigere naddira Abalangira n'abalaga omwana we Mawanda tyoyo mwana wange ajja okunzirira mu bigere Abaganda bagenda e Nnaggalabi bateekako Luwangula Walugembe Muteesa owokubiri Abalangira bagenda e Salaama bateekako Mawanda ekyatemaatema Obuganda n'olulyo olulangira Esalaama yo waliyo ki waliyo Esalaama baali lubiri lwa Ssekabaka Chwa Nabakka nzija kutuukire ku Salaama baali lubiri lwa Ssekabaka Chwa Nabakka ekitemaatema olulyo olulangira n'Abaganda abamu nga bagamba nti Walugembe ye mutuufu abalala nga bagamba Mawanda yali badde omutuufu so ddala mu butuufu bw'Obwakabaka kabaka azaalibwa n'obubonero obw'Obwakabaka si buli mulangira nti ali obwaki si buli mulangira nti ali Obwakabaka nawulira nti abataka abakulu b'ebika be balonda aliwa nedda taata okwo kujingirira bujingirizi kabaka azaalibwa n'obubonero mu ngalo era kabaka azaalibwa n'endireezi n'endira bbiri nga kimulaga obulongo kabaka n'azaalibwa n'obubonero buli bwe naggambe Obwakabaka kintu kato mu ngalo era omukono gwajja gufunyizza ng'obubonero buli mu ngalo mukola ki era omukono ogwo ne gwanjuluzibwa omwana oyo bamulaba mu balangira kabaka baazadde Abaganda beetoolodde kabaka omwana oyo bakola ku nnyina emikolo nagyo weerira egikolebwako maama we omwana oyo bamukolako emikolo omwana oyo bw'atazzibwako maama we kumuzzaako oyo yabeera kabaka wa Buganda era ye omwana oyo tazzibwako so si kulonda bulondezi Abaganda tebalinga basoga nti balonda bulonzi mu byolulangira nti anaaladda ku Bwakabaka tekiri ekyo kyakife ono azaalibwa n'obugundi azaalibwa n'obubonero bwe nze mbadde mmanyi nti abataka abakulu b'obusolya batunula mu balangira ne bagamba ono yagwanidde ne bamuleeta ne muteeka ku ntebe era Ssekabaka Chwa Nabakka owokubiri
omwana analyesikire engoma yali amubuze era ekyaleeta kabaka okuzaala omwana ebbali ojja kusokonkola bingi byojja okumanya kabaka okuzaala omwana ebbali nayo kirina kwe kyava era tewali kabaka wa Buganda liddayo okuzaala mwana mukazi gwalaze Buganda kyava ku Ssekabaka Kyannabaka Ssekabaka Kyannabaka bw'atuuka ng'abuliddwa omulangira analya engoma oluzaalo n'agenda anywa oluzaalo yalunywa ew'omusajja gwe bayita Kirwadde ekasawo mu Busera Ssekabaka Chwa n'abuzaabuzibwa Katikkiro we era yagala kuzaayo oluzaalo lwa Mulangira Muteesa Olugembe Katikkiro we n'amubuzaabuza nti ate tuddayo Ssekabaka Kyannabaka n'asazaayo oluzaalo gye yalukola ki yalujja era awo kabaka awo Muteesa yazaalibwa yamuzaala mu mukazi w'ebbali nabwotyo bw'okirabye ne Mutebi era yazaalibwa mu mukazi w'ebbali nabwotyo bw'okiraba nti ne kabaka Mutebi omukazi gw'awasiza bw'alaza Obuganda naye tamuzaddemu Mulangira asikira ngoma bwekize kitambula bwekityo bwekize kitambula ebintu bingi ebize bitambula wano mu Buganda Abaganda bye batamanyi nti nga birina kwe biva bo balaba birabe tebamanyi byamunda ono nzizaayo ku ngoma kati bwe nvuzaayo ku ngoma engoma mu myaka gy'enkaaga Ssekabaka Abaganda bagenze bataddeko Mawanda Esalaama abalangira bataddeko Mawanda Esalaama Abaganda bagenze naggala bataddeko Walugembe nekitemaatema oluli olulangira n'Obuganda nga bwe Naganda bwe bikimala okutemaatema oluli olulangira singa gaali badde mafumu eyalisinzizza abatabaazi yalikoze eki yali tutte Obwakabaka naye ongambye okutabaala kwali kugiddwawo omulembe gwe nga gwali guvuunikiddwa nga gwavuunikibwa Ssekabaka Ssuuna ate nga n'emmundu ezze emmundu bwe yajja ate Muteesa yalina emmundu nga yatendekebwa mu mmundu kati awo abalangira ne babulwa engeri gye bajja waani Muteesa naye nga kibaduguda kibaluma naye nga munnaabwe kituufu yagwanidde okulya obwaki Obwakabaka gali gonna galuvuwana buvuwanyi gakaayana gwolaba obusika bw'abasajja abawejjerwe bukaayanirwa naye ate Obwakabaka mazima kale byava mu nkaayana okutabulatabula Obuganda ng'abalangira bennyini batabulatabula Obwakabaka bwaffe tekyava mu byabufuzi banabyavuzi tebaba byanabyabufuzi kyava mu balangira kyava mu balangira nga Ssekabaka Kyannabaka owokubiri nkugambye yeeteekako abasika bameka babiri abalangira yabalaga Mawanda Abaganda n'abalaga Walugembe kyekyatabulatabula Obuganda kakati abalangira bwe balema okugyawo Muteesa olw'emmundu gye yalina ne bakola olukwe ndi Muganda naye ate ntya nnyo Muganda munnange muli wange bisesa bya nnaku era bya kyewuunyo ebyembi bisekerwa Mawanda kyeyava agamba Obote nti ggyawo Muteesa nze ndi Obwakabaka Obote bw'amala okugyawo Muteesa n'alaba nga eby'Obwakabaka ebintu byangu nnyo mu Buganda yonna nga bimwanguyidde kyava yeefuulira Mawanda nze mbadde mmanyi Obote yabireeta biva mu mulangira yennyini biva mu balangira bennyini n'abambejja nti nzigirawo Muteesa nze ndi entebe bwe yamala omujjawo n'alaba nga basoboka n'amwefuulira n'amugaba eby'Obwakabaka mu Uganda yonna mbigaddewo pozi yange okima ebintu biri obitwala ewuwo Obote agamba Mawanda ti ebyo mbijjeewo okujjako ebiri mu Uganda yonna mbijjeewo bigaddewo pozi yange okima ebintu biri obitwala ewuwo Mawanda ate n'okuba nagwo gwali gwakayanira dde Obwakabaka nga gwagujubana dda yamanya yalowooza nti nnyama ntono okwayana eri mu ogwawo n'atwala ebintu by'Obwakabaka bwa Buganda byonna ebiyituddemu amaanyi ag'obuyinza bw'Obwakabaka n'abitwala ewuwe ebintu ebyo nga bingi nnyo bya misango egya Buganda gya Bwakabaka era ebintu ebyo byaviirako n'amasiro Bwakabaka ebintu ebyo abitutte ebintu ebyo okukwekebwa bye byaviirako n'amasiro ago Bwakabaka lwaki byalinda ku mulembe gwa Mutebi lwaki byaleka emirembe giri gyonna bwe babitwala ate Obwakabaka bwali bwebuli nga Kabaka bwakomyewo bwali bwagibwawo kati bwagujubanira entebe Obote naye amukuba egundi engwala agatojja kubulya naye n'abyeddiza yamugamba kujjako bino jangu obitwale Mulangira nawulirako ti ebintu Obote bwe yagoba Obwakabaka yabitwala mu museum tekiriiyo
tebabitwala mu museum birala nnyo ne biri birala nnyo biri byali tebisoboka kubanga birimu amaanyi agatasoboka agalemerera kubanga n'obote senga teyagamba Mawanda kubijja mu lubiri yayisobodde mu lubiri byali basse bali abasirikale abayingiddemu balifudde nga balifudde naye obote amagezi ge yasala ge gogamba Mawanda nti jangu obijje mu lubiri obitwalimu ne Mawanda n'abikima amaanyi g'ebintu ebyo gweweekakasa mpulira oweekakasa byali bisse byali basse singa baabirekamu birinako obujulizi nti amaanyi ago byagalagako amaanyi ago amaanyi galabikirawa nti lwaki oli shuwa nti bwe singa baabirekamu byali saala aliyingiddemu byali balemye lwa nsonga ne Mawanda byali bimulemye era njogera nga ndi mwekakafu nga naye nga nina ennaku naye nga bw'obusazeewo okwogera kubimanyisa nsi nina okumanyisa ensi kitya bwe kyali ne Mawanda teyali bisobodde naye yagula omu ku b'olulyo lwange b'olulyo lwaffe n'amugula ssente nnyingi n'amutwalira ku bintu ebyo okubitwala essalaamu era ebintu ebyo baali babitwalira ku benzi amutwe mweru kabaawo zino ez'embaawo ezaaliwedde ebintu ebyo baali babitwala babiisa mu manju tebabiisa ku main gate babiisa mu manju nebiyingira ne babiyingiza mu byo nebabitwala essalaamu ebintu ebirimu obuyinza byebatwala kwaliko engoma wagwetabuukira walungi enteba ya Kabaka Kintu Katonda mukyala w'ennamu Natulu nga bwe nakikumenyedde yo mpanvu nnyo waliko engoma bujja bukula engoma busemba engalabi lusonso engalabi nno lusonso yezuddemu omusango ennaggalabi ogw'obutikkiro ogaba obuyinza bw'Obwakabaka omusango ogwo gutuddemu Kaswa Nakiruuka we gubuusa akaswako enswa nga Kabaka atikkiro gutudde mu ngalabi lusonso ne wabaawo engoma entenga nenga bwe nazikumenyedde ezo lusonso gye nadde sinakugamba nayo ya buyinza nnyo ne babitwala essalaamu namulondo y'Obwakabaka buli kabaka aba ne namulondo naye waliwo namulondo y'abajjajjaffe eriko amaanyi g'obuyinza bw'Obwakabaka ne wabaawo engula enguugu buli kabaka aba n'enguugu naye waliwo engula enguugu ey'abajjajjaffe eriko obuyinza bw'Obwakabaka n'ebifundikwa bya Ssekabaka bonna n'abalongo b'Obwakabaka bwa Buganda byonna Mawanda n'abitwala n'ebitabo n'amalenge n'amakondeera agalimu amayembe amawanga amatabaazi byonna Mawanda n'abitwala essalaamu ebintu ebyo babituusa essalaama nga bali ne Mwanyina Nkinzi baabikolako ebikolwa ebikyamu baabizingira enkata eya Gonja n'Embidde ne bazinazaako n'oluweka engoma ezo ne bazituuzaako ne baziteekamu n'entengo 9 nga zigenderera okubuniza engoma ezo emimwa mu Luganda ekintu ebikolwa ebyo ekikolwa ekyo kiyitibwa galamba ne bazigalambya engoma ezo kuba kuziziba mumwa ne bazigalambya zo zaali zoogera nga zeekuba zokka zeekuba nga zokka engoma nga zeekuba zokka bwe buyinza obuzirimu entengo zino omwenda ze baateeka mu kuziziba mumwa mulangira gwe ebintu bino bijjawo ataaliyo ndi mwekakafu ku byo era enkata nakakati bwenjogerera zazingibwa mu mwaka 66 nga sinazaalibwa kubanza zaalibwa 69 n'emyaka 54 kati naye n'enkata zikyaliwo ze baazinga mu 66 nakati zikyaliwo biri salaama bwe baabituusa mu nju nga byekuba byokka ennyumba baagijjako amadiriza olw'okuzibikira amaloboozi g'engoma zino ennyumba eri eriko enzigi 3 mu buli mulyango ennyumba eri yaliko galagi ne bagijjako ne bagibuzaabuza tokyasobola kumanya nti kwaliko galagi ne bateekawo buteesi lukki naye ng'ebintu bingi nnyo biri mu galagi omwo bye baateekamu bwe baabikweka kale ebintu ebyo okuziba amadirisa baali bagenderera nga bagenderera engoma zino butafuna amaloboozi buli lwezeekuba abantu baleme ziwulira nkutegedde ate nga bibafuukira ekizibu nabo bennyini baafaako okwemabega bakuba Kabaka Kintu Katonda akutta bazzukulu nawo naye gyabattanga era abaana b'Amawanda n'abazzukulu bangi n'abalangira bangi nze mbawulira bazzukulu baffe abo b'emitwe gy'ababeera kyokka ne Obwakabaka tukimanyi balangira bangi bajja bagamba nze Obwakabaka bwange nze naalibulidde oyo ali ku ntebe si mutuufu naye nga ebintu biri emisango egibaluma olw'ebintu waliwo omuntu eyajja gyendi n'aŋŋamba ye Muteesa fumu lya Munsonda mulyazaawo nga muzzukulu wa Muteesa agamba ye alina okubeera kabaka
era obwakabaka eddaame lyakyusibwa ti Ssekabaka Muteesa yalama muzzukulu we yali mutulira mu ntebe kabaka aliko amuyita mukuumaddamula eyagikuuma n'agiremerako ye ng'agamba ye yalina okugituulako kaakati nno nzijja fitina n'effujjo bali bakoze abakwesa ebintu ebyo bakikola bakimanyi era nga bakikola mu bugenderevu ne bateekawo n'abalangira abalala abavaayo okwogera ebigambo okubuzaabuza ensi ate n'emirembe n'embeteza ebigwa mu Buganda kirowoozesa Abaganda abalala ti kabaka ali ku Namulondo si mutuufu kyekiri kyenna Mawanda n'Enkinzi be bakola bamala okukola ebintu bino ebikolobero nabo baatya ne bagamba naye nga tukoze binene nnyo okuloga ebintu bino Abaganda bebalima tebalitunyinyigira Nkinzi yennyini senga wa Mutebi wa Kabaka Mutebi muzzukulu wange atudde ku Namulondo mwanyina Mawanda yatemagula ekigambo nga kigenderamu okukyayisa abalangira abava Muteesa wa Lugembe owokubiri naddala Mutebi kubanga emulangira eyaliriddwa okulya Namulondo ng'ekigambo kigamba ti Mutebi si mwana wa Walugembe mwana wa Dawudi Okyeni kigambo ekyo nno kizze kitambula ekigambo ekyo ne kimerako omutwe n'amagulu ne kimerako n'olubuto ne kitambula ne kijja mu mpya zammwe ne mukikubira mu ngalo ne mukyaniriza ne mukiyingiza mu nju ne mukiwa entebe ne kituula ne mukifumbira cyayi ne kinywa ne mukijjamu mu ddiiro ne mukiyingiza mu kisenge ne mukiwa ekitanda ne mukyalira n'obuliri ne mukibikka bulangiti ne kyebaka kati kiri mayumba gammwe Abaganda beebase nakyo Abaganda beebase n'ekigambo ekyo naye nga kitema kuzi eyakitema yali agenderera ki yali agenderera kwonoona okukyayisa abalangira abava mu Muteesa naddala Mutebi Kabaka Mutebi ali ku Namulondo olwaleero mbolo balonde wa Mawanda olw'okuba batutte ebintu biri ebirimu obuyinza babiroze n'obbiroga naye nabyo bwe byatuuka ebyo kye byabakola kulemera wansi ne bigaanirawo mulangira nkakasa atya nti naawe totemagula bigambo nze bwe bibanga ebintu ebyo kiriyo essalaamu bantwala ebuzira mu kkomero oba okunteekako omukono gwe musingo gwange luzira oba mukono gugwe wali kubanga byenjogerako mbimanyi era mbitegeera bwe bujjajjange bwennyini bajjajjange bajjanyabo okuvesese era bwatukwasibwa Katonda kyetonde katudeeka ku ntebe y'obwatonda nkuteekedde bulungi nnyo kati babitadde essalaamu babiteeka essalaama Mawanda n'agamba abaana be temugezangako ne muwangayo ebintu bino obwakabaka mbulese mummwe wakiri okufa okuggwawo Mawanda bwe yateeka ebintu ebyo mu kisenge yabiggalira mu kisenge bw'abiggalira wayise emyaka mingi n'agenda aggule walabe ku basibeebe bwe yaggulawo bw'ati awo yakoma okulaba era Mawanda yafa musibe nakati olwaliro ekisenge ekyo ekirimu ebintu si kiggala yagenda n'abitereka bwe yajja alaba abasibe gye yabateeka yazibirawo amaaso yafa muzibe mpulira omulangira Mawanda lwa bintu ebyo yafa muzibe kati bano tebaagala bwagazi kuzza bintu ebyo kutereeza bwakabaka bwaffe kuba bo babuyita bwa munnabwe naye bwakabaka bwaffe Baganda si babalangira bali bazzukulu baffe olwaleero nze mbakolako bukozi mikolo gye batereeza mu bwakabaka bwabwe bo batule ku Namulondo kuba ffe twasooka okulya obwakabaka oŋŋambye ebintu ebyo byalemerawo yabiteeka tebivaawo ne bwositula ne bwonyeenya ne bwotwala omwana eyalidde akawunga era muganda wange okusitulawo ebintu ebyo era nzekka omu nze nalondwa mu nsi yonna bisitula wansi bw'obisobola kuli kutukunze kutundula nvunza kuba obuyinza baabumpa lukenge yabupa mpulira ne kabaka kintu kato nejjajjange kisolo na bonna abatudde ku otwalayo omulala atali bwe atwalayo omulala atali tebivaawo tebisitukawo naye ku mulundi guno bwe neetoolodde nnyo ebintu ebyo ne bampummuza emabega natambula nnyo mbalangira n'abambejja nga bagambe bw'ebintu ebyo ng'amasiro gaakajja era nabo ne bakikakasa nti ebintu bye byabo kyamasiro naye ne neewuunya Abaganda baawano okuvaayo nga bawayiriza pulezidenti Museveni nti ebyo kyamasiro ne nkwata ku maninawo baabwe naye nfubye lwe mbeera awamu okubalimbuga naye tebamatira olw'okuba nti pulezidenti Museveni tebamwagala naye bba Abaganda bakaleeta ekibibaayo kyamasiro amasiro gatumbuka gokka teri yagakoleeza ebintu ebyo bye byavaako omuliro nabbambula yasaanyaawo ekifo ekimu ku Baganda kye twali twenyumiriza ebale nnyo
nga kabaka kintu omusunguwavu agamba entebe yange gayiweta mu kkomera ate bawembejja bano bazzukulu bange abajja abali wano mu masiro bwakabaka bwange lwaki bawembejja bano bazzukulu bange abali wano ng'ebyange tebivuddeyo n'abikwasa omuliro nabakukoleeza ensonga ezo wali ozibuuliddeko abakungu bonna bonna nazibuulirako omulangira David Wasajja n'omumbejja ddala teyeggala n'omubejja Namala yali awo esenga wa Mutebi kamwokya n'omulangira Jjunju ensonga ezo omulangira Nakibinge bazimanyi bulungi nnyo natambula n'ebyobufuzi y'eggwanga n'ennono ng'ekyamulemberwa ow'ekitiibwa Ssubuga Nsambu naye tugenda ne ku bwanga bwa Mirenge Ssebukukku Entebe naye omulangira Nakibinge olw'okuba bo balina endowooza egamba nti alisitulawo ebintu ebyo n'abiggyawo yali Bwakabaka wa Buganda bandi si kyekyo kati bo balowooza nti abalangira abayoye bagala kweddiza Bwakabaka enze bali bazzukulu bange batereeze kambuuze olwo n'Obuganda nga bivuddeyo bunazibweko amaziga kuba Obuganda tebunaabanga amaziga ga Muteesa amaziga bagamba nze oganaaza kankubuuze ebintu ebyo watuufu birina kubeerawa ebintu ebyo ebyaggalirwa essalaama birina kubeerawa birina kugibwawo bizibwe mu nnyumba eyitibwa Twekobe Obuganda enazibweko amaziga ga Muteesa n'omusaayi omukyamu ogwayiika mu Twekobe lutalo lwa Bote nga Muteesa agibwawo tegunaazibwanga ku Buganda birina kugibwawo essalaama bizibwe Emmengo mu Lubiri mu nnyumba eyitibwa Twekobe Buganda enazibweko amaziga ga Muteesa bwe luba lumbe lwa Muteesa telutwabizibwangako Abaganda tetulweyalyangako era Kabaka talinnya mu nju Twekobe wagirinyiramu ekigere wafiira mpulira wakisiza omukono kubanga sikinaako obujulizi omanyi lwaki nze nkimanyi nawulirako ekigambo ti Kabaka takyala mu masiro tagenda mu kibira jjo namulaba nga bamuwanise waggulu mu masiro nga awalampyeyo akyaliwo nakati webali kubuuza kibuuzo ekyo bamukozesa ensobi ezo bano abaakweka ebintu Kabaka akise omukono afe kyekigendererwa kyabwe ekyo ekigendererwa kikolebwa nnyo abaana b'amawanda ne bazzukulu b'amawanda n'abatamwagaliza kubeera ku Bwakabaka naye nga balangira n'abambejja kubanga bw'ogamba nti Mutwekobe talingizaayo bw'ayingizaayo akisa omukono nakiwulira nako nti bw'ayingira amasiro taddamu kulaba naye nabalaba nga bamuwanise ne mu masiro Kabaka talingiza mu kibira kubanga webaziika bajjajjaabe ne bakitaabawo bayitawo mu kibira tagendayo naye bano abamutwalayo bamwagaliza kufa era temulowooza nti ekiruma Kabaka mbugutwa Kabaka Bwakabaka omulwa bujjajjaabe omulwa mpulira nono yemuluma yemukuba mpulira yemukuba kubanga naye yeteekamu oluzungu n'atayagala kutereeza bya Bwakabaka bwe kale nono yemukuba kati kambuuze obuyinza obukwata ku ngoma zino ezakwekebwa essalaama zitwalibwe mu Twekobe ani abukukwasa obuyinza abunkwasa gwe musange gwa Buganda guyitibwa Lukenge ne Kabaka Kintu Kato Kabaka nno emisango egyo ebiri gye giramula Obwakabaka Kabaka bw'atatuulako Kabaka Kintu Kato jjajjaawe na Lukenge obwo tebategeera nti Kabaka wa Buganda era oyo Kabaka atuukiridde Kabaka n'Obwakabaka aliko tebyamutuulako byawo tamutuulangako naye afuze emyaka tukugikuza buli mwaka kuva 9 buli mwaka naye yali alamudde bajjajjaabe baali bamutudeko ne balamula ddi simanyi tebasobola kulamula ng'entebe zaabwe teziriiwo era bano Baganda be ne bannyina bakikola bugenderevu kirowoozesa Abaganda kitatuukiridde tuwulira nti ayagala nnyo eddiini okusinga by'oyogera ebyo twamulaba nga awasa ne tumulaba nga maama n'Abagereka mutulaze bulungi mu ddiini era n'emikolo gy'eddiini twawulirako n'omu kati Katikkiro ebyo sibisala bigambo ng'agamba nti ebyo byedda tebiriimu nnyo makulu era Obwakabaka busobola okutambula nga tebiriiwo era kati olowooza nti nno Mukama Katonda oli gwasinze Omuprotestanti tamuyambe nnyo okusinga kino ky'ogamba Tonda kyetonde kanno eyatukwasa Obwakabaka bwaffe era Obwakabaka bwa Buganda tebusobola kusaanawo kuba Tonda yakola ki
yabutukwasa mpulira Katonda bwe yabutukwasa n'ebyabwo bituyino byetwali badde tukuuma obutiribiri obutajjaawo naye byabejjirawo Tonda kwe kunyiiga n'atukuba amabega Tonda yatukuba amabega Buganda yagikuba amabega Tonda yagikuba amabega n'atuggyako buli kirungi kyonna kye yatukwasa olw'ogwaffe togirawo bwakabaka bwawe buli kirungi kyonna kye yatukwasa n'akituggyako yali yatuwa ekikomo nga kya muwendo nga kyambaza Buganda yali yatusiba omugenga mweru nga Buganda wenjerufu yali yatuwa okwagala kw'ebitonde n'akutuggyako yali yatukolezaako ettawaaza nga Buganda eyakaayakana ettawaaza eyo n'agizikiza n'agyeddiza yali yatuwa amatu n'omumwa n'amaaso nga Buganda era Buganda ng'eyogera n'abituggyako twasirika tetukyawulika Buganda bwe tugisomako nga ye mu Bwakabaka obwali businga amaanyi twasirikira ddala twasirika lwakuba ffe tweyonoonera ebyaffe tetukyalabika tukyaliko ttaala kati bwe bisirika bwe bityo bo ne balowooza nti byavaawo tetugaana Tonda abagala tumuyita Tonda eyatukwasa obwakabaka bwaffe ate era Tonda abakristaayo gwe basinza era n'amadiini amalala gwe gasinza naye amadiini gakola gatya eri Tonda kubanga Tonda tabangako musimu buli ggwanga yaliwo olulimi lwayo n'ensinza yaalyo twasieseetuka buseeseetusi okuva ku nsinza ezaffe tugoberereza jjozi era eddiini ya Buganda bweri kati yakka kambuuze engoma zino ziri esalaamu lwaki tozizaayo engoma ezo eziri esalaamu waliko obuyinza obusobola ozisitula we zaalemera bankoledde emikingo minene nnyo olw'obumanyi bwe nnina ku zo n'olw'obulungi bwe njagala okukolera Buganda okulongoosa eggwanga lyaffe Buganda n'obwakabaka bwaffe n'ebika byaffe byonna okutwalira awamu buli kimu engoma ezo tuddemu bingi nnyo ebya Buganda olina emiziziko mingi nagambyeko engoma eyitibwa Bakooti tulya ntanda nno ziba ndagu Mukooti bwe yalaba ng'endaggu nga zaasezza ajja kulya kute engoma eyo tekyakubwako endaggu mu Buganda wano weeziri zigenze ziggwawo kati byonna byazikirira tulina gye tuzijja walala tetukyazirima nnyo wano abazituleetera kati balala engoma ezo zirimu bingi nnyo ebya Buganda byesinza kumenyera ebirungi byazo nibe zireese mu Buganda wano kati ebirungi gw'obimanyi nze gw'obibuulira neebuuza lwaki tobitwagaliza n'ositula engoma ezo n'ozizaayo mutwekobibaagaliza naye emikingo gye banteeredde miwanvu era migazi emiziziko era bwe natambula nga bwe nakumenyera natambula nalangira n'abambejja ne lukiiko lwatuuka okuzimba amasiro go nalulimu oba kye neewunya mu lusiiko olwo emisango egyaluyiwa lwali lukulemberwa Engineer Moses Kayima Segamwenge nga yayise abalangira ekiseera ekyo kati olwo kulyoke kuddeko Musanje kati aliwo naye olukiiko emisango egyaluyiwa lwali luyina kutula nnyimba eyitibwa Masengere nga nnyumba eyo teriiwo olukiiko bwe lutula mu nnyumba eyitibwa Masengere balonde abantu abalangira abamanyi ku bya Buganda n'emisango gyonna bagiyita ebya Buganda kyogere bigyetaaga mu Bwakabaka bwagyo nga bwe babiwandiika bigende bituukirizibwa okuzzaawo amasimu olukiiko lwatula mu nnyumba eyitibwa Masengere baluyita lukiiko lw'abanyammere emisango negimanyi negiruyiwa naye tibonna tebalifuna mu mawulire bebibeereyo mu balangira n'abambejja bebabimanya naye benyigiririzeyo temubimanya abagendanga ffe tubimanya olukiiko ne buyiika ennyumba Masengere lwajogerako mu masiro awo ono Katikkiro Charles Peter Mayiga nga yakalinnya ku Bwakatikkiro ennyumba bwe twajogerako negenda nga Masengere ennyumba Masengere teriiwo ne bagenda bazimba ekizimbe gali kwoleka Amini kye yaleka wansi menga awo ne bakisitula ne bakituuma Masengere naye si ennyumba eyitibwa Masengere ekyo kubuzaabuza Baganda okwo kubuzaabuza Baganda ebisi ye Masengere ebeera nnyumba ya ssubi era Kabaka mwasinkanira abantu abalinga nze okumubuulira erinabeera mu Bwakabaka bwe ate n'ebirijja abantu bannono basangamu mu nnyumba eyo nemulangira kale ennyumba oyagala eserekebwa essubi eri mu lubiri wali emisango ejjo tegikyusaamu temuyina buyinza bweginyonnyola nti kati teggula lyerikola obanga ogizimba era ogizimbawo erina ennono zaayo ezigizimba so si kuzimba kizimba ekyo kalina gali kwoleka nti kati eniriwo kifaananyi waliwo n'ennyumba endala eyitibwa Ndogooka kati bwe tuligamba Ndogobukaba nga ate bagenda kuwakaliga londi nga bagugumirawo ekizimbe Ndogobukaba kati bwe batyo balikola neewuunya ennono bwe batyo bwe bagisse kale gwe waali badde eyaweebwa obuyinza okwata engoma zino zizaayo osobola naye emiziziko emikikiko n'emikingo bali abatayagala kutereeza Bwakabaka
bwa Buganda naye bagiteekawo abatayagala kutereeza Bwakabaka bali ludda wa balangira ne bambejja weewuunya ate nga bo bennyini bateekawo n'ekisiikirize munnange emmengo ekyewuunyisa kyosanga emmengo wali kisesa ate nga abantu abasinga obungi mu Buganda wano tebakimanyi bambi naye bw'ogenda eno bw'ova eyo n'obisanga naawe kyotwala nga kyekyo nga kyekirungi bwe baamala okukola ebikolobero eby'Obwakabaka kalonzi obuyitirivu ennyo nga badda wali emmengo nga bagamba tuli balokole bye batambuliremu oli abalangira n'abambejja babuzeebuze Abaganda obutakola bino era Obwakabaka bwa munaye buleke okutereera ekyo bye bakola ebiri emmengo tuwulira nti balina siponsaani saponsa atya bawaayiriza Museveni Museveni yali emabega w'okubatabangula Obwakabaka buleme kutereera kuba sireeti eri obuyinza bwe ekyo njagala okukutegeeza kwonoona linnya lya muntu kubanga ye Pulezidenti Museveni yaweebwa ebibi Obwakabaka bwa Buganda munnaye bwansaka ya mugalagala akuwagoowa ye Pulezidenti Museveni kasayaza Kabaka ng'omuntu n'afuna ebibi sitagikulembedde tagifuze waliwo omukulembeze yayafuze sinana kutegeera ani agenda kugikwatamu kireke ekyamuli mu ngalo tebubanga muno gwa kukuta y'ettooke ne mugwa n'ogusanga mu kkubo bulina ebitendera tukoze tutya bwanga buyinza mulangira tukoze tutya engoma ezo okuddayo ani agenda ozizaayo engoma zino okuddayo ku mulundi guno baŋŋamba omulangira Kabaka Lukenge nga gwe musange gwa Buganda okukengera Buganda mu nsonga yonna omutabaazi ne Kabaka Kintu Katonda beesazeemu n'ekisolo baŋŋamba kati ebyo byombitegedde nze siri mu mativu okusinga nzija mu bigambo byoyogera nti abalabikanga abaluvu abali emmengo n'obuluvu bwabwe abali awo kati okutta ebintu by'obuyinza obibaddiza olaba abaabitwala balina n'emikolo gy'ogambye egyakolerwako biroga kikubiseemu awo ng'obitutte emmengo abalowoozebwa nti baluvu nnyo ate n'obibakwasa eyo si nsobi kale nno ebintu ebyo obuyinza kati tebuliiwo ebugende Obwakabaka tebuliiwo nyini muwaatama ebikere bitembenju kati Kabaka Kintu taliiwo Bwakabaka bwe waliwo omulembe gwa Muwawa nagwabema mutatale kyova olaba nti abantu batambula Muwawa bali byabwe buli omu muntu bali ku mulembe Muwawa kyova olaba omuntu aganze ndi byange Muwawa ogwo Kabaka Kintu taliiwo Kabaka ebintu biri bivaayo Kabaka Kintu n'akomawo n'atuula mu Bwakabaka bwe oyo Kazambi gwe bakola emmere tugenda kuddayo obuyinza bugenda babukolera temukola bino n'abali mu ntebe nga ali awo nga yali ansowole ensowole kazibe mubika mwe bakalira omwono yali ekika mu bwiyo yali omutuba mu bukyamu oli yali esiga mu bukyamu bonna bagenda kugobawo lwa buyinza obwo kuba bannannyini si bagenda kuba bakoze eki bakomyewo oli mu mativu nti ekigambo ekyayitika kyogambye nti neyakiyisa naye yagenderera mu kukyayisa baana bavudde mu Ssekabaka Muteesa baiveni ekyakabaka nti nsobole mutabani wa Daudi Okyenge wano tekigenda mukwata aliwa kukikwata kimulumiriza ye mutuufu ati ye mutuufu bw'okirambise buki bulungi naye abalala bakubamu ebituli ne bagamba yalese embeera eyo okutambula kuba obuwangwa buno yeggamye nnyo mu ddiini tagirese kutambula bw'oba ng'olwanyisibwa Abaganda bo nga gw'otudde ku Namulondo naawe otuuka okulemererwa obeera ggwe ng'ogamba owange kasita wendi ndi mulamu n'olemererwa okutuukiriza ebimu ate ebimu ne bamutomeza olw'okuba bajjajjawo baali mubuulidde kati nga bwe babuulira nze ye talina buyinza kusobola mubuulira olw'okuba naye yeewala okukola emikolo egimu kati ng'egy'obwannakku omutala waba tukwata mbuzi nandiga biki bituukiridde waliwo ekisobo mu Buganda omwana omusajja yakutte akaana ka myezi 3 ebyo emikolo gya nnakku Kabaka tekikola kati ebyo byepena mu kukola mu Bwakabaka bikka mu bantu ne bibatawaanya ate ne baganda tebaagala atereere ku Namulondo bamwagala bwatyo kibalo kiri ekitemagule kinywere kino kyebateekawo era ekibuuzo ekiddirira ekisembayo olowooza lwaki Kabaka ennaku zino mulwadde Kabaka ennaku zino mulwadde nnono ye mukuba ey'obujjajjaabwe
nono yabujjajja bwe mukuba yetalwalako omuntu alwala nga abantu abalala kakati bagenda bakubulya olumba olumuluma ati lumbe kuwulira dokita bamu batugamba alaje atikira tugamba alaje emutawaanya nze mbasaasira okukwata buli kimu kyeboogera muleke ffe abalina emisango egya Buganda tubabuulire bagende bakubulya olumba olutuufu kabaka lyalwala nti lumu badokita bamukolako bali kubuuliranga balugamba agende Germany n'akoma bagende Germany n'akomawo okubuzaabuza kubanti bwe balabanga eno alwadde nnyo bagula kye bagamba abantu tibanetwagamba byati babakafa naye yennyini ekimuluma tekikola ki takimanyi tekitegeera noneyo yemukuba nekuba engoma zino bwe zisituka neziddayo mutwekoba atereera tekirina buzibu atereera era nkugambye kabaka omwo mu lubiri nno lwakuba nti nkisa eri awo babikisibwa bukisibwa engo yagenda netakulatakula mu nnyumba ku mabaati kwennyini kwabeera engo nemwesibako mu lubiri kabakowe waswa ng'akomyewo muganda wa kintu ate era ng'ebanja bintu ebyo kakati yo olw'obutamanya era teyakitegeera naye bambi naye omusaasira kubanga bano baateekawo emikingo mingi nnyo kati nga nze tebaagala mutuuke kuba nfuula ezzike eriri mu zzu yambulwako obulambu bwe baagala okugulira gwe bagulira agenda amulabeko ffe ng'abenno n'abamanyi ku balongo nyina emboozi z'abalongo zempulira mu lubiri eyo nga zitambula ate nga nyina n'ebyenawulira mu nnono kabaka bwazaala abalongo ate alina okuva ku ntebe ekyo nakyo nakiwulira kaneetereze kaneetereze kali ku bigambo ebyo engeri nti obudde bututudde ompadde bingi bye nasukkawo awo bijja kuntwala nnyo nkwagaliza mirembe kwerekereze nsigadde nze mulangira Jakiri yakira Buganda lwe Lwantanda ndi musajja musese oli musajja musese sese waavu obwakabaka gwe nnyini ongambye tewasoma asasoma ndakoma mu kyakusatu ate nga yakyakuwaliza buwaliza ogambye bino tebabikusomesa mu kibiina tewali abyensomesa tewali muntu yenna ate era mu Buganda tewali abimanyi nnyo nze neewuunya Abaganda bawano okumanya balina enkwe omulangira David Simbwa natambulanga n'omugenzi omulangira Kayembe Nakifuma nekitange nga talinakuba kitange yava 2011 tugenda mu ofiisi y'ebyobuwangwa nenno naye omulangira David Simbwa yagamba be natambulanga nabo omulangira Kayembe akwale yaseerera tibankweke wala manyi bwino wa Buganda mungi naye omuntu omulamu nganza soomukka okweka otya omusajja nkweyanziza nnyo era nkusiibuka tabawo lwaki munnaffe tewayogera akayimba kano kali mu Luganda saba n'abeeyo mu kawulire ab'Ebutambala n'ab'Eggumba kiki ekyagwawo ekitamanywa bino ebizibu okujja ne bibimba ne wabula wanyega kiki naye ze kati si kyebaka nsiiba mu maziga ku bigambo by'empulira ne byendaba ate sinze kansaba mbagambe Buganda bwonna buli mu kizikiza yazza musango kigoba mulanga ono ankaabya amaziga obutakoma bwe guba gwa nakkomola mwandi tugambye ne tusonda ssente